Nzala lwanga olusooka nasooka nezala abaana babiri, nenziraka abaana babiri, nenziraka abaana babiri, nentobekawo nezala abaana bana, nezala abaana kati wana wasigadde. Nintandika kutobeka babiri, bana basatu. Nkebera na ngamba tekisoboka amajoyi na manji bakweta agezo kendeza olwensonga nti bwona ogale kojja funa ebirwadde bitali mu bizimba bikoze bitya ojja kufa mangu. Natukesera abakazi nakanika ngu baleeta mu nyumba ngo yino balabirira bafumbira bawa buli kimu n'okunaaba ekyo nakyo ne nkigumira amaka gonna n'agatonda n'agenda nze era nensigala mu bbanga ngana. Bobo sazawo kunganya sente ngo baddo okola buli lunaku osobola okikolera enaku 30. Obeera owezeza sente ezo osobola okugulira abaana ba akantu akafaana bwe kati. Ndo bali 15 abakaddayo ku ssomero. Nalongo akyabadde abuuza abaana b'abawala kale abakuze ekirowoozo kikyo kirinako ku ekyo kuba nempulira omuntu ng'akyogerako bwogezi oba onoonya nkugireyo akajambi yankutwala emisinde saagala nakuddamu kulanga okyamye ewange.